Nkwaniliza wano kupita Rock 5 wano nga kusaba nti subscribe nga like nga comment nga share nga tusolo kubanga toyongera ne Climax wafe. Okay, nyenda kuvuga mpola mpola ne Climax wafe wetutandise olunaku olwa lero. Ebisale bisinga omuntu oya gamba mboli mubi nnyo. Omuntu wa kugamba ntino gwa singo obubi ekibuzo ate ye. Omuntu bajja nakuleetera olugambo mubuze gwe wayongedde kochi. Omuntu bw'aba abadde awagira nnyo ekintu okutambula ate bw'akeera ye yennyini ne yeekyusa, kiba kitegeeza nti waliwo ekigenda mu maaso ky'aba tayagala tutegeereko nze naawe. Bye tuli okulaba olunaku lwaleero bitya. Oluvannyuma lw'okuba nti mwana muwala Nina yagambibwa muganda we nti wabeeka ebintu bye beesonyiwa, jjukira yamukambu wali oluvannyuma lw'okukitegeera nti mwana wa waka yamukambuwalira n'ayagala n'okumukuba. Bye bino ebivuddemu. Ekibonyaabonya mwana muwala Fifi saawa eno si kirala conscious oba guilty oba gunsinze gutya nti byonna byonna saawa eno alaba nga ye yafiirwa. By the way, singa olumbe luno lwabizibwa Fifi yafiirwa atya, ebyama bigenda kuvaayo nti si mwana wa waka. Ebyama bigenda kuva nti tali entitled, but big up to Nina okubanga asobodde okuba nga muzannya bulungi mu kazannyo ke. Oba okitegeera bulungi, Nina yategeera akazannyo kano. Jjukira omuntu eyamuyamba si mulala ye Joseline, yamugamba sirikako baako ebintu bye weerekerayo nga ggwe omuntu. To our shocking surprise, Nina yakitegeera era Nina teyaddamu kunyega kintu kyonna. Nina okuva lwataddamu kunyega kintu kyonna, ebintu kati byevuga byokka. Naye simanyi olunaku Nina lw'anaategeera amazima kubanga amugambye wano gwe wali okumamu omuliro olumbe lwabizibwe ate kati saawa eno gw'ogamba mbu terwabizibwa. N'amubuuza oyagala olumbe lwabe oba nedda. Mbuva simanyi bajja kuleeta baganda baffe. Olabira ddala nga kino kigenda kupushinga Nina okufindinga the truth. Ekituufu ono kati kimuluma okuba nti tebamanyi sitepu kinina zaatwala. Oba nfuna bulungi, kino nno oyigamu ki? Emizi yeetaagisa mu by'okola. Sirikira ku bintu by'ebimu, sirika abantu bagetinge surprised okuba nti ofuuse ensonga. Tomala googera buli kintu, tudde mu mazima. Nina nga yali tayagala Silver oluvannyuma lw'okumbamu nebyo byonna byonna nze naawe. Tutegedde amazima nti Nasolo ensonga yagikwata matankane n'emuleetera ebizibu. Nasolo ebizibu ki byafunye? Nasolo alisiivinza ebizibu ebinene ebyokuba nti bamuvuddemu. Omwana ono ono aba ssengaawe. Ekigambo ssenga kitegeeza muganda wa kitaawo. Kitegeeza Nasolo si mukozi bukozi, ono si anti bu anti. Nasolo kitegeerekese nti mwa famire eya Judy. Oba okitegeera? Kati wabanga family member wa family relative okubanga bamuyisanga mukozi saawa eno bamuguddemu, Nasolo bwatyo bamusubiza okumuggyako engalo. Nze wano ssenga nze Nasolo gwe nkitegeerera nti onziggyeko engalo. Information yonna gye nnina ngispreading eri Nina. Olw'ensonga Nina yamu offeringa sente ezaali ziwerako ezitagaanika nga naawe ne bw'obeera gwe ne bazikuwa ova ku muntu abadde akolera emitwalo 10 kati bamuwa 5. That is too much. Omuntu bw'ati abeera muzibu to keep. Oba nfuna bulungi? Wabula tetumanyi wa gye bigenda kuggwera kubanga kino tekigenda kulekera Nasolo mirembe. Ekyo kyo kikkirize kigambe. Nasolo tagenda kuba na mirembe gyonna gyonna naddala nga waliwo ensonga zino. Oba nfuna bulungi? So no Rachel, nsaba tubigende mpola mpola tubive kumukumu nga abalya obutogo okusinga okubanga tugenda kubyeragiramu. Oba okitegeera? Naye Nasolo okugobwa mu maka kitegeeza ki? Waliwo kye tumisinga, kinaaba ki kye tumisinga nze naawe? Oba nfuna bulungi? Era bw'atyo senga amaliridde okubeera ng'agoba Nasolo ku mulimu bambi. Kikazi kyattu bwe kiti ebyakyo
bwe bigenze kirabika kigobeddwa tekigenda kuddamu kufiibwako bannange londa saidi egenda okufa evalinga tomala galonda londa genda awantu w'ogenda osigaza emirembe nga wadde oli mukozi oba nga wadde olina emirimu egy'enjawulo gy'okola mpola mpola nina yabadde ku dayiningi nina baamukubidde akasimu nina bamutegeeza ebigambo bino bammanga toddamu kulya nyimere mu maka ago olw'ensonga waliwo olukwe lw'okutta olukwe luno ani omutuufu alulimu nze naawe kubanga kyenzikiriza nze naawe tetumanyi ani mutuufu ali mu lukwe lw'okutta nina ki ekyandibadde kissa nina lumbe taata wa nina bw'aba yattibwa buttibwa kitegeeza ne muwala we chances z'okuttibwa ziri waggulu nnyo era bw'atyo boyfriend eyali amwagala ennyo fenna gwe tumanyi obulungi saamu saamu amugambye toddamu kulya kintu kyonna waka olw'ensonga abali awaka kye bakwagaliza w'onookitegeera ogenda kuzirika buzirisi kino kirekawa ba iniro kino kirekawa saamu tugambe nti saamu alina kyamanyi oba nedda jjukira saamu yatugamba agenda kuyirawo mwana muwala nina omubiri bannange simanyi nina alikitegeera atya nti nno saamu y'omu kubatta kitaawe oluvannyuma lw'okufuna omulimu kati nno eno maama yeetegereza emmere y'oli agitunuulidde omuntu gwe baakamala okugamba nti tolya mu maka ate kayise ntayi baasisinkanye amaaso ne gasisinkana they and then incidenti kaweddemu bw'obeera ggwe emmere eno oyinza okukkiriza okugirya oba togirya kibuuzo oba togirya era bw'otogirya ani agenda okufiirwa bino byonna biri mu kafirimu akayitibwa Climax konno tugenda kanyumirwa kirizagaana oba okitegeera nina kiki kyazzaako nina embeera emusajjuseeko bigenda kuggwerawa subscribinga, likinga, commentinga ate osharinga mbagala nnyo mwena gye musinziira okuba nga mulaba videos zange bambi mwebale kumpa kisa subscribinga, likinga, commentinga, sharinga tusinkane mukalamba nze mba nkutadde weeraba.